Ate chintu echo chi Alvin simanyi lwaki tekinnesonyiwa. Oba ye talaba nti ansika sijja. Naye Krista, Alvin tomunenya. Alvin tomunenya. Wakuletera ebirabo ng'obikwata. Wakuletera ssente ng'ozikwata. Wakuletera ekintu kyonna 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 gwe ng'okikwata ng'okitwala. Olowooza ye mbongo obugwa ayinza kufunamu ki? Ane ebirabo tebiganika. Ssente teganika mukwano. Anti buli wokkiriza ebirabo bye, buli wokkiriza ebirabo by'omusajja oba ng'amuwadde mu bwongo nti oyinayo essuubi. Kati ensonga lwaki osanga oba Alvin naye bambi akisizzaamu nnyo omutima. Nze bannange era nvuddeyo mu ofiisi nga madamu mugambye nze njagala omuntu ogwo. Oma, in fact Alvin mwegaanye. Nze simumanyi ndaba mulabe. Ye nno oba bonna obaagala. Obuzibu buliwa. Okitegeera. Naye nze munnange olaba oyo madamu custodian. Madamu custodian alabika alina ekigere ky'ekisiraamu. Siwulirangako waneeno mbu oba madamu custodian alina omuvubuka amukwanye oba omusajja ng'ava bweru mbu nno ng'amukwana. Okitegeera. Aina buba. Nchine nubu. Nensara. Otherwise, gula kali kama damu pasa kali ngoro ti. Na kuka funaba vubu kaba kakwa na kuwa nukustele. Neta. Ania kuwa na madamu pasi? Aba vubu kaba wana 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 mkuwa nyiba mmazeo. Si, mkuwa no Teresa. Madamu pasi waneno tekuli mvubu kama mkuwa na ya kuwa na. Arepi nzaba naba febo naba mazeo. Kuli omu agenda mweka katika kuwa.